Abasawo 9 abatola kakiiko akatwala abasawo aka Uganda Medical Association babukeereza nkokola okujjana ku kitebe ky'ebyokulonda entinda okulonda kansala waabwe anaabakiikirira mu KCCA. Bano akagereke babadde 9 gwokka ate bonna nga bantu babuvunaanyizibwa. Abasawo abatendeke batandise okutuula obufoofofo okusobola okulonda anaabakiikirira gwe bakkiriziganyizzaako bonna. Kyokka bano babadde nga abakkiriziganyiza ku Dr. Wellington Amutuhaire era ne bamutwala okumulaga akulira akakiiko k'ebyokulonda mu Kampala Ntege Charles. Kyokka Dr. Denson Nabwana abadde kansala waabwe ekisanja kiwedde banne babadde mu kujaganya ate ye n'adduka ewakulira akakiiko k'ebyokulonda naye ne yeewandiisa olw'ennamusanidda ku nnyooge. Wano bayise pulezidenti w'ekibiina kyabwe Dr. Fred Biso atangaaza ensonga eno kyokka n'amwegaana nti tasobola kulya mu banne lukwe. The electorate, which is the council of UMA, has made a choice, and me as their leader, I have no option but to follow the choice of the majority. As a consensus leader, I go by consensus. My team guides me on what decision to take, and I agree with them 100%. Thank you. Embeera bwe yeeyongedde okutabuka bwe batyo ne bakaka pulezidenti waabwe Dr. Fred Biso ateekeko omukono bagende mu kalulu naye kyakoze. Mbale municipality. Mbale municipality. Okay. You want the plot? Okay. This is Mbale municipality. Now, can you go and work on the papers? Voter ID number. Do I have it? Yeah. You have the 2 names. I do. Ekiddiridde bano bombi kwe kutandika kakuyege okusobola okuperereza baddokita banne babalonde. I don't want to promise heaven and earth, but this audience understands that as Uganda Medical Association, we have a challenge of health workers' welfare. Remember, we've worked on making medical students, providing for them to be members of the association, interns, providing for them to be members of the association and also members of the circle and benefit. Wadde nga kirabise ng'ekyobuswavu eri baddokita bano akakiiko k'ebyokulonda kagenze maaso n'okutegeka okulonda kuno. Wabula walabiseewo akaseera akazibu nga 8 ku bo balonze ng'omu yekka yabadde azzeeyo ewaka nga bamulinda amala okutuuka. Oluvannyuma ng'essaawa ezikkirizibwa amateeka g'okulonda ziweddeko omuwanguzi alangiriddwa nga ye Dr. Amutuhaire Wellington. Okwabano kubadde tekunaggwa ate ne bayinginiya nabo ne balimagana okukwatagana bwe batyo nabo ne babasindika mu kalulu. Ababadde bavuganya abasatu kubaddeko Stephen Serunjoji, Kenneth Kigumba ne Dan Bwanswa ne batandika okukola kakuyege waabwe. I want to clearly take advantage of these 2 articles and see how we can lock the legal framework that enhances and creates relevance of engineers in this society we live in. Bano babadde bakatandika okulonda ate ne wabaawo ekiwandiiko ekireetebwa nga kitegeeza ng'okulonda kw'abayinginiya bwe kutalina kugenda mu maaso era bwe kutyo ne kuyimirizibwa. Wabula zo ensonga za kansala akiikirira abapuliida zikyali mu kkooti oluvannyuma lwa kansala waabwe Kahonda Frank okugenda mu kkooti ng'awakanya ekisanja kye okuba nga kiweddeko amangu gano. Abannamateeka bo balina ebizibu byabwe bibakyakolako mu kkooti. Waliwo ekiragiro ekyatuweebwa kkooti wano tujja tuleka okubalonda okutuusa nga beeterezeza, n'olwekyo ensonga zaabwe zinaba ziwedde nabo tuli beetegefu okubalondesa. Bo abakubi ba pulaani be baasooka okulonda kansala waabwe wadde nga akakiiko k'ebyokulonda kabadde tekannakuggulawo mu butongole. Abakali Serunyigo, WBS TV, Kampala.